Tu vas y aller, Mbumama ya fira mu COVID loko down. Chitata chifiri de mu loko down yebola. Banyarwanda naba yoke debe na uyu muntu oya vuze haravuga ngo nguwo buramu isimbizi koko arapfuye. Kati ya banyarwanda nabagambi mu gitu tubaze wa mu. Tosobora kuririra mirembe y'Uganda mu Rwanda mujye kwituga mu bwiwe. Choka mongera kugira mu basi ata bari yo betuga. Kinyarwanda kiri tuze gindi wali kitaru nyo kitaru dali ki kinyarwanda ki tuze kisagiye kikuru mbono semanya abana aba bana abakuru abo ngaba kwetuza wetuge kakati gwe wetuze bazi senze buri jyo mpira muyo gwo kwetuge Uganda nimba gamba te mwetuga numwa kugujja gwa mu mbuke yimbye mu omugwa kyetuge mbubazike mutabani wa katongo kakati kati bakizise abana bamuri kwa mfuzi kati wamate wetu gari wano ku ASP numwa kugujja gugu guno tugubadde gugu ogujja gwe gugu buli omugumikirizo mwaka gugujja buli jombira moyo wo kwetuga naye mwabanda naye mwabantu mmenjagala mbabuze sinze kabudieri mu kale kansirike akasajja ka mu 7 kaba prepare yalingira yeki wadde ekirala ekibatwala mu lockdown mbabulira mu buliri January waliyo lockdown ya wuma njagala mbise mu bwangu obudde akakasajja kaba prepare nze for bad news buli kintu kye bakola basooka ku kibala mugenda mu lockdown baagala okutaataganya okudda kw'abaana mu ssomero mulyoke muwulire stupidity w'abantu abasitule bannange waliwo omusajja bamuyita Odongo Samuel simanyi Airtel simanyi simanyani Oredo omusajja akulira abasawo sabagamba tine kyekisajja kyalya kyatuula ne kisaba lockdown mu Kampala ekyo kisajja ekisawo ekyo naye abakyuli mwatuzaalira abaana naye mwazaala ogwana ogwo singa mugutta mwagira nemutuzaalayo omwana bamuyita bodo obodo n'omulala bamuyita ani gidubu aba babiri bane mwatuzaalira abaana Uganda mwagiwa ekirabo nagende mutuzaalira y'omusajja bamwita Oredo Samuel Odongo ekyo kisajja ekikyoli kisaana kufa abakyoli ekyo kisajja bwe kinaafu abakyoli bajja kulaba Mukama Isaya essuula 6 agamba Uzziya lwe yafalwe nalaba Mukama ogwo gusajja mugutte abasawo mugutte gwatutta abasawo ne beeyala mu maaso ga Museveni sabagala ti ogwo gusajja gwalya nensereko nebasaba lockdown mu Kampala lockdown te elimu mulimu emirambo gy'Ebola emeka bali bamaze okukibala mbu Ebola agenda kuva ekalangala ajje Nakiwogo ajje mu Mayirungi ajje mu basi mu Kisenyi bagalewo Kampala ekyo tukikuba tuli mu service temuzanye tuli mu service mwe bwe mulowooza mbu service tufa ku myoyo abasumba abafa ku myoyo mugende mulimbo emyoyo emiramu gibeera mu mibiri emiramu omusajja atte emibiri bwatu omubiri n'omwoyo gufa n'omwoyo gubulawo tuli mu service tuli wakati mu kyaki kimu kya 10 kye kigenda obulawo kyokka ebisigadde byonna tuli mu kyaki obadde ki ogusajja ogusawo gwatutte binne waabyo nebifukamira naye bannanga abaasoma you was the skunk of Uganda you was the skunk you were stinking you were nuking you were wonyaring you were nuking okunuka n'okumenya abaasoma you are looking everywhere you go byonna byawafukamidde oluvawo nga bijja bitusinikirako ffe tugenda teeka wansi ebikola tute Museveni sala ku musaala gw'abasajja abo oyongeze mutabani wo ayongera abigule omuwaani omwingi omwana takyanywa omwingi takyatambula
naba nonyo muta bamulinda te bamulabako sente zisale ku basawo oziwe cyana kinyu kitamire akirigana yakikwata ekyo kigwe abakinonya okuva lwakikubako tekiddamu kutambula abantu kibanaye tulinze nesanyu tukube enduulu ogwana gwekwesa gutambira mu magulu ga kitaawe waago gulyawo gulyawo guliko gwana gutambuleko abasawo bafuna omusaala munene nnyo basaleko omusawo atasobola kukolera 5,000 atasobola kukolera 5,000 egye Uganda ave ku mulimu alinyage ndi ku kyeyo ezo sente zonna bafuna zaaki tebalina magezi wulira mwe bannayuganda mugenda okubagema bannaye ate kati gundi yonna ekyuse puroguraamu ekyuse mugenda okubagema nga Museveni yagambye nti abasawo baagaana okwegemya wabula gwe ekisajja ekirimye ekirina encyaca jo waliwo omusajja yatunze encyaca za munne alina encyaca ziringa amaga n'akwata empisa etunga n'afumita ekigere kyennyini n'ayisaamu buzi n'asika ebyo bye mugenda ne babagema Museveni yagambye abasawo baagaana okubagema wabula gw'omulimu ogenda bakugeme ebikazi n'ebisajja by'omuwino jo byagenze obigema byonna ne babigema guno bigenda kulaba Museveni teyabirabye teyabyogeddeko tebyayogedde naye babigambye tujja kugenda oluddako n'oluddako bajja bagema temujja mulaba kati mwenna muli mirambo egitambula sinze Gabudyeri awakano yinza obutaddamu kwogera mpaka ng'omwana azaaliddwa Luka essuula 2 mwangambye mbuno amanda kalema guni mbuno yawasa maama bw'owasa ova mu kiraasi kugenda maama nnyabo essaawa emu gweti nemukitundu nemulema amanda nga yakisusiza amanda odda n'omuzadde sebo wawasa odda n'omuzadde wa kubuulidde ne fiizi yenna ez'okulambula ojja zisasula newankubadde nga tewagenze ffe twalambudde babateekeddeteekedde ssennyiga w'ebinyonyi ssennyiga w'enkoko mugenda kumulira mu nkoko ze mugenda okulya mu nnaku enkulu waliwo ebiyumba by'abachina ebiri mu mitiyana mu Luweero Nakaseke Nakasongola ebiyumba ebyo bagezesezza eddagala lye bataddemu ssennyiga w'ebinyonyi mwenna abagenda okulya enkoko zigenda kuba kiipu nnyo mubiwulira bino ebintu bye njogera kati ssennyiga atambula ebyo tugenda okuyingira December nga buli munnayuganda wenna otokota nga buli munnayuganda wenna ofeekera nga mukubwatuka kulayija akusinga yunifoomu naye nga bo mumuzenkanya kulayija atokota maama kyemugamba buli mwogezi w'amagye yenna akolola tubuuze owe Kenya gundi n'owe Kenya akolola lwaki waffe yakolola mugenda okukolola kulayija ddabbali kakati mu January awo okuzza abaana mu ssomero ly'okowulira ettagali kakati ng'abaana aba P7 be bagenda okusooka naye bwe baba batuuka ku ssomero basooke bayimirire kati aba nasale bo bayingire kati aba P5 bo bajje ku musanvu ojja kuwulira ebintu abasajja baagambye mbu abaana basomera emitiyana basooke bagende eggomba abazadde mbu babanone footpotro naye bwe baba bagenda bagendera mu livansi tebageza ne bavuga emmotoka mu ngundi bavuga erivansi okuva mu bindi paka 40 boma simanyi boma gurawundi omuzadde ayagala omwana ng'oli weewabigalo genda omunone 40 ne bannange mugenda biraba mu baana okudda mu ssomero wagenda kubeerawo confusion mukuza abaana ku ssomero muyinza n'obutabazzaamu gwakubiri ne babongerayo mu gwokusatu ku lwa lockdown egenda obeerawo mbabuulira buba n'abasajja ebyo byonna bye bateekateeka balowooza Ssaabasajja Kabaka alina kufa guno omwezi oba ogujja Kabaka waali sinze Gabudyeri Mukama yatubuulira Kabaka ky'abaakola akifumba akinywa asiike Mukama yennyini kaali kamwaka Katonda kennyini ke kakyogera kati bo balowooza mbu ajja kufa ekirala ebyobufuzi bibasusseeko lockdown yesobola okutufuga nabagamba buli lunaku kira ku makya otekeyo ekifaananyi kya minisita nakijambiya naye mwenna mwagaana nakijambiya mu mupositingi ne ku face ne ku twitter mu batete ku mugambe ono ye nakijambiya amaze bannayuganda oyo yali mu kifo kya Maria Mungu nabagamba naye temuwulira amaze wa abantu oyo mukazi akyenge
nkugambye senyiga mugenda mulira mu nkoko ze mugenda okulya bwo togule nkoko wotamanyi enkoko jigule wa mulirwana gye munaalya enkoko zaabwe muzireke bazisigaze mbabulidde muve ku nkoko z'ebiyumba by'abayindi simanya abachina mbabulidde mwina kye mumanja nayogeddeko kusema kadde babadde bampadde gundi nga nnina okubeera ku zoomu leero ku ssaawa emu naye ate ku ssaawa emu nja kuba wano ate ne bwe mmaliriza nnina ekingoba Ssemakadde agenda kusisinkana ba NUP leaders ba NUP diaspora bonna abasisinkane ku zoomu waliwo abadde ayagala okunnyingizaawo mbeere mu nsirike nsooke ngambe Ssemakadde ekigambo Ssemakadde abadde naye mwe basajjamu abanuupu ekibeesibya ku Ssemakadde kikinga muvaayo mu kutusa emitima muvaayo ng'akasajja kabakyusizza emitima waka akasajja keefuula kasoma abaasoma kye kizibu kyaffe tuleetera poliisi musimanyi bagwanisa nga yakola bwati omanyanga bataasoma omanyize ngasoma aludde mustrugu oludde mustrugudde strugu gwe Ssemakadde tugenza okutegeera jjo wano ng'owoleriza mukazi wo Stella Nyanzi nkugambye olubuto lwa Stella Nyanzi olwaviiramu mu kkomera lwa Ssemakadde era Ssemakadde yalinga awuliriza mukazi we ojjukira Stella Nyanzi yawemuliranga ennyennyo nagamba mbu banaira love ya rasta my husband is a rasta love ya rasta mubijjukira ebintu ebyo nkugambye olubuto lwaviiramu mu kkomera lwali lwa Ssemakadde mbulira ng'oyita naye nkuwulira empisa zo nkugambye Ssemakadde tana kirungi kyayagaliza NUP naye gwe Ssemakadde owa FDC temwakirowooza akaba FDC nti mu diaspora waliyo ekintu Besigye bwe yatambula ng'ogendako okusisinkana David Cameron ne gundi ono omusajja Tony Blair be baba mu sponsoringanga Tony Blair bwe yali avaawo n'amukwasa Cameron ne gundi ono omusajja ono omunagane yafa gundi Kofi Annan be baavugiriranga Besigye n'ali omusimbi teyalowoozaako ku kintu kya diaspora chapters teyalowoozaako kuzimba structures za diaspora wali ludda waggwe yasoma Ssemakadde olyokojje wano otuyiira ekintu Ssemakadde otwongeddeku okiwajja naki mu struggle wajja naki bwoli wajja naki waleeta ki ku mmeeza tulyoke tuzimbe ng'ozimbulula nina mu diaspora naye olwaleero mukolerereza omuliro katusirike kiringa nga kamuseveni ng'ennaku z'omwezi ngenda kuzomwezi kumi guno agenda e London asisinkane Indian chapter Indian community in London bwana ave yajja asubirizibwa ogenda mu USA tumaze okusala amagezi gonna mu seven bwogenda ng'emirembe nodde emirembe kasajja gwe ekyali e Cameroon owedde ab'omu diaspora muddeemu amaanyi mugume omwoyo mufe n'omulabe wammwe kubanga e Uganda kabatiisatiisa nnyo eno musobola okukalinnyirira eno tusobola diaspora mutujjeeko ekikwa weebale nnyo mukama mu seven bw'oba oli musajja njagala otwale yulino bagazo euk oba us zitwale bw'ogenda ng'emirembe nodde emirembe ni mikaya yagamba akabu kale bwati bwayogera mukama bw'ogenda ng'emirembe nodde emirembe nga katonda gwe mpeereza mu simulamu nga mufu yamugamba wulira obudde bwali buwungeera akabu ne bamukuba akasaale naafa obudde bwali buwungeera naafa genda osome Ssekabaka ekyokumeka esuula meka seerabidde suula mmeka bannayimunzijukize ekyokubiri esuula mmeka 11 suula mmeka 22 22 ekisooka ekyokubiri suula 22 bannaye neerabiddewo mukama katonda ebyawandiikibwa nga bingi mu mutwe bayibuli egamba obudde bwali buwungeera naafa Museveni bw'ogenda ng'emirembe n'owona diaspora sijja kuva ku intaneti naye owedde kuba nina okudda wano mbategeeze nti bakatadde mu mukyale y'omu North London mu ekiruddu mbabuulidde Ssemakadde weesonyiwe NUP kola ebintu ebitwala FDC mabeguba mu maaso NUP twesonyiwe Kyagulanyi yababeeredde ki naye leero mu zoom ogenda kutuwulira Ssemakadde mwali mwenna abaakoze biri byonna His Excellency Dabimugambye omanyi ssaawa yakumubuulira bino ebintu
kubanga jane mumwe kubwe seza kumunatuwe rumwana mumisajwa kutuwa katutuwa gara tuwa tegiri kerewe ya mumwe era muzimi chingiza musima nizani zani yesu katiburu wamu buliche muna yogira nga tuchiriko binga nga chufuruma buliche muna yogira nga tuchiriko binga nga chufuruma mutujeko mwe mwe nange bantu wa mamu ulire mwada nyigirize kwa tetuliko timu gundi wa timu gundi na dara diaspora wama tetuliko simanyi timu gundi simanyi timu gundi aa tuli timu Uganda akunyiziza muteleke ntandaru zidange nina bange nange nina bange timu ntandaru nga tuva ntebe mukitegedde wano tetulina mu timu gundi ne timu gundi ne timu gundi no fiti tuli mwe bwe simanyi tukayanira obuyinza ebintu ebyo bye byalemesa DP okugenda maso buli yali mu DP nga mugezi buli omuloya buli omu dokita simanyi buli omu alima kelele buli omu ayi simanyi brain power bwe zegatta ne zikola kusinga zonna ne zifa no fisi bwe tuli tuli timu abanyigirizibwa timu Uganda diaspora ambasade batata ba mama basebo ne banyabo tuteeke byonna wansi tuve entebe mu ntebe ngomwana wa sentamu yetu mutuusizaayo biwedde tumulekere eddi mutwe kati ffenga tukoma ne bwe tunatambulire wiiki endala bbiri amadda tewali watu go kati tujjenga tweteeka ku ntandaalo mpaka Kampala kati awo tuyawukanira awo alinyeze gayaza alinye nze ninyeze ewuwama buli omu alinyezidde waabo naye okuva Kampala okutuuka entebe ekinaabeera awo kwemala goga buli yakukola ekintu ekimubuulira amadda si magenda amagenda mazibu tugajjemu ebirala mwe balinyo wamma ab'omu diaspora most especially America ne UK singa wano wabaddewo bodaboda singa nabatuusiiko dda naye wantu waliwo bodaboda tiwali ebintu byotegeera amagu mangu ebyangu yobulamu tebiriiwo singa nabatuusiiko dda mmwe kuzanya n'okuzanya na vidiyo eryomwonese bannange naye ebyenkoko mbibabuulidde ekyo kimala ab'emikwano mugende ku Twitter mbegayiridde mutaase His Excellency Kyagulanyi ng'obudde bukyali mwawulidde Museveni kakati bulijjo sibagamba nti nze Gabudyeri bye mbadde njogerera emyezi ebiri emabega Museveni teyabyogedde eggulo nti NUP bebayeekera mukyawakana nti sinze Gabudyeri Museveni yakyogedde mutaase His Excellency mangu ng'obudde bukyali buli omukolayo Twitter tweet nga yagundi nga yabyafaayo gy'ogenda okujjayo enkya tusaleko Museveni omutwe tugusaliko bwetu tugukwate tugutambuze ensi yonna egulabeko nguni ngogwa Goliasi nga buli omu akikakasa nga Twitter yo nga tweet yo nga bwe bujulizi bwe kiwandiike ng'obudde bukyali yakikole gye bujjako kati tukakwate tukasaliko omuntu nga buli muntu akimanyi nti kawaayira omanyi nnyina waako teyakakubira kuwaayira akakalenzi kubanga mbu okuva obuto nga bakayita tebuhabulwa ensi egenda kugundula mu bukadde kabina kanke bakagoloza muliro ensi egenda kugundula tugenda mukolako mobu musemi tugenda mukolako mobu buli omu amukubeko tukafumbe buli omu akawuuteko buli mbwe kalyeko ennyama buli mbizi ekawuuteko tugenda iye mobu kubanga abazadde bakalemwa byanyuma n'abagamba mukampe byanyuma n'akalemwa tugenda kukatereza mukole tweet mugambe ensi Museveni kikyayagala okuteekako His Excellency Kyagulanyi obuyeekera ne NUP saba gavumenti jamushidi gyali bagambye nga mmeka mukaaga bamuleeta mu kkooti y'amagye jamushidi gyali namulabyeko nze soogera ng'ekigambo n'owakana Gabudyeri yaba akyogedde ow'omulembe guno ekiri emmengo wentuusaala sinatuukawo ku kiri emmengo kisenyiga kino bakigezesereza ku basibe waliwo abasibe be bajja eruzira n'ekigo ne babaleeta bali mu nnyumba mu bitundu by'embuya waliwo ekiyumba kye baabateekamu kye baabagezeserezaako kisenyiga kino abamu ne bakibakuba ne bateekawo abatakirina bano ne basiiga bano basobole okulaba sipiidi gye kinaddukirako
nga mumaze okulya enkoko zaabwe. Mbabuulira. Wewaawo abasibe baabajjeruzira n'ekigo ne babayawulako ne babaleeta mu kiyumba kiri mu bitundu by'Embuya. Mbabuulidde. Batandise n'okutendeka abanaaziika ttiimu ey'okuziika n'ey'okufuuyira ey'okutiisatiisa tewali ku muziika mugenda kuddamu muwulire ku kigambo ekiyitibwa saazi ssennyiga w'ebinyonyi mbabuulidde mugenda kiwulira e Uganda omwaka ogujja oba end of this very month mbabuulidde eno meeting gyabaddemu Museveni Muhoozi Minister of Health abakungu baayo babaddemu ba scientist baabaddemu nga bateesa ebintu ebyo engeri gye bagenda obikolamu kyovula banga mukulu oleddo simanyi oleddo Samuel Odan afukamira mu maaso ga Museveni yaliddedde okusobola okusinga bannayuganda ekibuka okuyita mu nkoko mutwitinge twite yegenda kutulwanirira nnyo then ne Facebook nga bwe mubipostinga bitambule Spice Diana mugambe Spice Diana guno mundi gwakubiri nga njogera ku Spice Diana batandise okupanga agavubuka agajja agamukuba mbu yatta omuntu simanyi biki Spice Diana oyina omuntu omukulu gwe watuula naye n'akuwa advise okuyingira politics sigenda mwogera omutegedde oyingire politics olw'okulwanirira generation eno ne wabaawo kye baakubalira no dayo notandika n'okusoma oli mu kusoma awo we wava issue bakuba kiri gwe kyogoba kye bali mu kukuba weegendereze nkugambye Spice Diana ebyo bimwala by'ogulenzi ogwo ogwaze ne gweyogeza gulinga guyina endali gulinga ogulya awo ogukwerege mbu yatta omuntu ekinnuma gwe kubanga yali ayina omukazi n'abaana gwe gusajja gwe simenya ani yamukyaziza si yoyo gundi ani gano guno bulimba si ye yamulesa naye bannange ogusajja ogwo simanyi gusaava n'obasaava munyarwanda nga ddala si Muganda ate atukubisa ekintu ekyo zendi saava zendi naye ekyogamba ye saava bw'omutatafa kuba gusajja gw'ofuusa ekizibu kati naawe eri Uganda ogwana kufa kati nkugambye Spice Diana bamukuba lwakiri kye balengera bagamba tebalina buyimbi mala gubagatta ku Kyagulanyi ekibalemesa gundi saha saha ekimulemesa ekibalemeseza saha saha mukoddumi waabwe nti saha yazaala omwana mu muwala w'omugenzi Salimu Sali saha naye bamunoonya naye buli lwe bamukwatako alina akaana akayita Museveni jjajja saha ye yaba yeesooka ayinza okuba seefu nkubuulidde kakati nze mbijjeewo ebyo sinze Gabudyeri mujja kiwulira saha mumubuuze bw'aba talina omwana mu muwala wa Salimu Sali Spice Diana mumubuuze bw'aba talina ambition za politics nve ku internet.